Palamenti yegwanga ebadde erino kutula olunaku lwaleero wabula oluvannyuma lw'okubwatuka okutuseewo mu kibuga Kampala basazeewo basazeemu pulogulaamu y'okutuula era bagambye nti Palamenti tegenda kutuula era Deputy Speaker Anita Among aweereza obubaka buli memba wa Palamenti n'amugamba nti sigala ewaka tojja mu kibuga Palamenti tegenda kutuula kubanga ekibuga kikyali ku bunkenke bw'amaanyi oluvannyuma lw'okubwatuka okutuseewo mu kibuga Kampala okw'emirundi ebiri era kuteeberezebwa okuba nti bbomu ze zibwatuse wadde poliisi tennaba kuvaayo kutuubulira kukituufu kigenda mu maaso. Deputy Speaker agambye nti bannaye obunkenge bukyali bw'amaanyi mu kibuga Kampala era temurisikinga kujja mu Kampala ababaka ba Palamenti musigale waka tugenda kuba tubategeeza ku kiriwo ng'embeera emaze kubanga etereera kubanga essaawa zino ekiri mu kibuga ebitongole bya security bye bijjudde wali mu kibuga embwazi za poliisi ziri wali mu kibuga bomb squad bali mu kibuga okulaba nti batereeza embeera yonna egenda mu maaso mu kibuga Kampala era abantu ba bulijjo ekibuga bakiduseemu bizinesi zaabwe bazigadde ne bagamba waayi katuddeyo ewaka tusooke tulinde embeera etereere naye essaawa zino obungenge bukyali bw'amaanyi ku bbomu ebbiri ezibwatuse emu yawatukidde ku Parliament Avenue era ku kizimbe kiriko Jubilee Insurance era essaawa zino kigambibwa nti ku kizimbe ekyo kuliko office ez'abakungu ba gavumenti kyovolaba okutya kukyali kw'amaanyi ddala mu bannayuganda n'abantu naddala abali mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni okutya kukyali kw'amaanyi wadde tetunaba kumanya kigenda mu maaso paniki ya maanyi naye abantu beebuuza ani ataba na Uganda ani atega bomu zino mu ggwanga lyaffe erya Uganda fenna tetumanyi kigenda mu maaso era essaawa zino tuyingidde festive season naye buli omu ali mu kutya ne business kati essaawa zino tezikyatambula business tezikyatambula abantu batya okutambula okugenda mu kibuga abantu batya okutambula okulinya basi okulinya motoka olw'embeera eriweno ey'obunkenge bomu zifuse bomu mu ggwanga lyaffe erya Uganda wabula katusabe busabi Mukama Katonda embeera esobole okubanga etereera tusabe naye abantu bakafiriddemu bangi bannaaye abantu abengana z'abantu abafiridde mu kabenje akabaddewo essaawa zino mu kibuga Kampala mu kabenje ka bomu oba mu kubwatuka kwa bomu banaye tubasasiddeko Mukama Katonda asobole okubanga bakwatireko naye ebintu si byangu ebintu byo si byangu mu ggwanga lyaffe erya Uganda tovaako ku mukutu The Buzz yuji kwetu kyali okugeza kulaba nti tukutusaako updates zonna zonna wano ku mukutu gwatanaba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna ezigenda maso mugwanga ilia Uganda ne musio na okutwaliza wamu mu entertainment, current events, ne sports. Fewe tuli okuwa update zona tova kukumukutu The Buzz UG.